Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze segawa mulishido mwebale kulaba kosano okugoberera emboozi zonna ze tubira tubateereddeyo nateera atuli mutundwe ku madaala twayingiddwa omwaka 2022 kati bipya byokka byokka bye tusuubira okuva eri president mupya bupya osuubira kyusaamu ki mu byobadde okola Bingi nnyo era programs zonna tuyina mpya. Okay. Kulaba ntuyamba kwabo bonna abaagala okugenda ebweru. Ate n'okubasakira nga bateekamu akasente katono ddala. Okay. Nakugambyeko nti neetaaga ba drivers abavuga bus. Iye. Abo ku bwerere bagende ebweru bwerere. Experience kijayo no banayo. Teweetaaga an experience gwe kasitoba ng'okyewulira wadde tomanyivuga bus. Nenga ogamba nti nze nsobola. Oyaba agenda mu mmotoka yonna. Genda kata kola kata kuvuga bus contract ya government tebateekamu wadolo atano salala alimukadde bubiri mu emitwala abiri ngoga mandika yanjo mwaka gono tagenda kwata ko bavubuka lwachi tewayi sene bali no basaba yakase byafe biba bya bwerufu kitegera bulungi bobo ya galanga gwe bus oje uliane bwato ina driving permit kasitoba ngo ina passport Jango gende bweru. Olita taveno nga yeulira drone na gama atikangende mvugende bus. Ne mume weulira drone kuba bavuga bus kizibu nyo kubafuna. Okay. Ne bwobo sobola kuvuga drone. Tusobola kuteka mu bus no tetenkanya kuba tuba training no ba training. Okay. No ba training we bazivuga basobola kuita interview kuba funa abavuga bus kizibu nyo atenga tubeta ago mulimo nagusa sedda. Kati oyo abagwagala akuba ku namba gwe nkubira ku 0755 798 6069 nawe nine na brother wa basobolo chikwa tusobolo mu traininga nagende bweru nonya ku whatsapp yafe eri 0785183050 obo mfuna buterevu katika kati waliwo video eno kapo kingendo kugambira yo oyo muvubuko kapo akave Dubai Oyoani, Lumbuye. Boyfriend, girlfriend, amani angela vinde. Uzoteka kundi fake master Lumbuye. Si fake. Kapo kimeendo kugambira kankarabule. Wanuwaka kapo akave Dubai, abana wali ku TikTok, okuli boyfriend, girlfriend, amani angela vinde. Bambi, nakoze survey yangi, inchagino nilizako. Neba ana mwe, mwegende leze nyo evi kwa imokona. Steady tandis. President. Gana mauli lengoba detu naba gamba. Abana ulijoba kwa zisiba state. Fake master rumbu yeye kuata kubisubi. Nechi gamba fake. Nanti chanchenku bulila chechino. Jagalo mumpero mwaka miezi mitono nyo. Jagalo mumpero miaka miezi mitono nye, miezi mitono nyo. Oyo rumbu yete jaku vamu adamu kumulava. Nea ula gula bubi. Aki abatu tuja netu bagamba. Abate mkumele bagamba. Ati kubulida. Zesingan kubulida di rumbu ye. Abate mkumele bango. Manyi rumbu yeche babate baliko. Bana abantu webali bo baagala nnyo okulabisa buli omu yenna avaayo nti akolera state ne bo bennyini be bakolera state gwe Lumbuye gwawa lipooti tomumanyi ffe tomumanyi ati kyenkubuulira bo baliwo okulaba nti buli omu yenna avaayo n'atutumuka bamusiiga ekifaananyi ekibi ne bamuyingiza mu politics bamukyaye abantu ba bulijjo kuba kati abaana bano yesi wadde oluusi Fetu wogira kuna yata siku basura. Na yata kuotani koko gamandi wako lera state. Obasemu politics kwe bato wogira angako. Uchiulira buruji. Obo ya gala kubasura publicly. Uchitegira. So bana abantu basi mbibu wa ofe na haba basura sura tuba manye buruji. Kuono na wanobuli omuatu tumoka. Uchitegira. Kwa information ujijawa. Adi chengkubulira Lumbuye gwa walipoti tumo manye buruji. Nekati wanowe ya kute. Echirunji. Titubate tubagandi ono fake master. Ayogere bintu ebitali bitufu. Nemuwakana. Nekati wanowe ya kute. Ya kute kubantume mumanyi. Kwa mkua takubana abana basura wano mutoni ninjira. Bata ina wade chikumi. No gama ndibakole la siteti. President. Ya bada yogera kumona na Derrick. Tebasura mutoni ninjira. Adi chengkubulira. Chengkubulira chechino. Tuiza kuwa kogera kubana bata ina webali. Uchegera. Doiza kukwada bana batayina baino gandi bakolera state bajikolera di. Bana bafunye bu following ne bu like singa tulaba. Uchegera. Abana betuwezi mbi defe benyini. Mbo ngotandika gamandi ezo project za moze. Muna wa muzimbako. Ii, atero wachi nedda. Nze muna ngatana joininga ba yae Dubai. Video ze zari teziva ku page zangu. Ii.
Awongo ina waka atika chomundu kwa zimba ate nomukolokota. Ii ate bochama lwachimba sikubalula. Soko bayoze yoze bachukubye randa. Echachi. Bachukubye randa. Kati ate kwe mutasiga de randa ni mwasudenze kubulira. Ati kubulira muze nsentuke randa nezire Uganda kulye mfufu ya wano. Wa hatu mbobera no nota bagira kukukusa bantu. Ati kan kubulira kusiku kukusa. Omuntu yenabo tuke randa ni noporokata ni ali ye yagendera ku mpapule ntufu. Bonna bali randa ni gwenonyere bagenda batia. Okay. Bala bagenda mu conference, bagenda mu yuna, bagenda kuwagira byamiza nyo na apolokerao. Ushitikira bulungi, ngofuna omukiso kwatira ku muyimbi enzao ngode Uganda, boya galachi. Bani abakwatide ku muyimbi enzao. Kubaka tiraka leka kankubulire kino. Olwalero botunulira UK je babadde. Enaku zino. Abagenda yo batono ku lwa COVID. Atera na abalondola baba bapolose. Batono ne mirimu mingi kuba abantu ebintu bino jukira abantu bulirwe babanti. Ba tebachi agenda kuruwa COVID, bantu banja baweddemu abali bagenda yongo kusoma masomo gade tegachakola. Kati ne baba angabeta agaba kuzi banji, bano banonda maji, nkola bichi, nongo sabakade, njola mizira, banji, muyuke. Saba na bano bade bagende demu opportunity, nge minimu minji muyuke. Kati nga minimu chije bayi nzo kwa kukula. Ate yuke nebo yavamo mkago kwa bulaya, kwekwari gube gati la wamu. So amawanga manji negava mu UK. Butuni amawanga manji abagajja mu kago guno. Kula akula nyanga bayita mu nkoleyo. Eyamawanga ga Bulaya. Bungeleza yavamu oba. Bungeleza yavamu. Okay. So ne kireetera opportunities nyingi nti abantu banji abava mu UK. Okay. Ne baddaye wabo. So gaps ezo zonna we ziri. Toyinza genda mu gwanga eno linoonya abakozi. Lili no opportunity not da Uganda. Olw'okuba oyagala okusigala ku YouTube. Abawagizi babalekerani. Abawagizi babalekerani. Bani bameka bagenze n'abawagizi. Bana bana sibe basose mu UK. Tulina kerekere ya chikuba wano na kubanga nebe. Anti wamula yafuka msiya. Anti kati kyenkubulira, nandi nkubulira, yaleka following n'agenda wa. Mukwano gwa musingira. Anti kyenkubulira, ne kati chachi azito wanga bo yazito wanga. Toyinza ku MC. Toyinza kumwesi mbako. Uchegera. So, n'abantu abalala banjo genda mu UK. Fine, bantu banje chebeta go genda. Abatali werof nek feto inacho tugatu libasajja bagagga Uganda ngamba babachayi yobulamu ugenda mu UK it's fine opportunity nene ushegera ate ubogaje ugenda mu UK batachikubye nyokuba banja bageze yo we bali wano mere mu kijora bajja basobola tusa akengalo nabafuna mu kasene ate nkubulira kwate bali na profession te bali na chebaso mate bali za tuga mate che ate tuba manyi nti bali no bwano nya ate ati che nkubulira che cha tu bali na bali na degree mu cheyo Derrick basobola okulonda amaji okulonda amaji oyo Derrick mulaba singa yagenze yuke na asigala yo natoroka na alonda amaji oyo mwana mulaba niko kayizo okujiwe weta ne bibe mu bwangu oshike nafuna kasente okulonda amaji yuke baba wa pound 10 bulisa weji oshike na bulungi oyo mwana yandi badaso bolokola nakolerera obulamu bwe bazze Uganda monseko katulabe bifananye be mugendo kubibu ato muchala ino muchala yenyini ikwano tatenda advising nnyo mwami kuba ya ina opportunities entono mosi iyo muchala enchaja kufumbira omusajja Bateka mikoro jaya. Ate jiri yo nawe. Ate jiri yo. Chokamba tebaso wangala wana miaka jisuka mwani. Bagala kono na sende. Sende muzikole mu business. Mikoro muteka teka jaya chinga mugenda kuwa kukanencha. Katika kati president. Mukutani kemboze. Obadola gabana abana chivariko chitufu. Ndi teacher ye yabadde awabiziddwa. Awanu teacher nze. Jehova ne butandika kugamba. Olumbuye tacha ina cha gamba bantu. Bichi byayogedde bibadde successful. Kati olaba yazze mu bakadama yatandise kwekwata ku bizubi. Lumbu yatacha ina kya gamba bantu. Olaba okwata bana abana mbube kubisize ekifaananyi ku motoka erike ekifaananyi ekiriko mu wozi. Eyo motoka ya mukwano gwange Fabulavu. Fabulavu ajati amanya abana bano. Fabulavu yali nnyini recording company gye bayita Angel Music. Ojukira waliwo snacks nga bagamba radio Angel Music emusaininze nanyi ni company ye Fab Love mukazi bawa fifi da kwe tebaji mona crochi asimanyi bwe bali mu naye Fab Love mulaba nnyo mu company ye wakwatira ba lady andichi wizo ero jukira oluyimba lwe bayimba kaunga rusoka Angel Music
Ochiuli ya buroji. Mbeno mwazo ina. Olwari mwaka gambo angel music. So, wabulabu wajira. Kati abana bano bamumanya batya. Uh-huh. Juki loli yeita simanyi Derrick wachi. Oh. Wa radio. Yali nyo fani. Uomu genzi radio. Yali mkwano kwe si fani choka. Fani. Damulaba angaka tulenzile jifana njina ye. Fani wani. Yali. Bari ba mkwano. Mkunyu miza sitole tu. Musanja chitufu. Radio yali mkwano kwe nga bimanyi. Ya kare siganye. Kare kuba radio yali mtu. Kare yali mkwano kwe. So kati. Fabu. Fabu love. Nanyi recording company ye Angel Music. Bwabeda attached ku radio ngono fani wenyo. Nga mkwano gwani. Ya kati afuka mkwano gwani. So sima imu kwano jebaguja. Ne motoka elimu chifana nyecho. Elike chifana ncha muhozi. Ya fabu. Kuchuli ya buruji. Ii moro kabie mudabu liyo ya fabu. Ya inasende zivu ke moro kenene. Hey. Ii. Ogame mkwano go. Hei, fabu kasaja kakola mbotaka. Hite nangani. Hei. Kafuga biemo dabu liye chifana jikuliko cha muozi. Mano inachoba gamba wa. Kwa wabateka kuminzani. Hei. Amanyi gego gego. Hii, fabu se wafuga biemo dabu liyo inachomo gamba. Se moroka isi yao. Moroka ya fabu. Nomu sirikale ya bateko. Yari mchifana nyecho. Akuma fabu. Abana baneno. Achievement ya amanyo kubanti no bagenze na bakuba shonga abantu babategeera. So ko bagaliza emikisa mu bulamu bwabwe no mwako. Ati one ze mikisa na jibagaliza dda. Okay. Nenja gala nnyo muzigo opportunity muve mu byamalala. Bantu banja balesewo following ne YouTube account sine bakola ebintu ebiri mu amakuru. Bwe mutasigadde you can mukoma wano. Ne mukoma mu mfufu ye Uganda nakutene ku mutwe. Nebi ntubi nuraichi te wabaki kamienga bachari. Ovamu waka dama na otu uke yuke no de Uganda. Derrick ya wadeka dama. Iii. Ovamu waka dama na otu uke yuke. Na otu nye yuke no de Uganda. Lero wa njagaro teke lele chitu. Aba naba nubakulachi. Ata uchimba adiva izinga. Iii. Aba naba naba ntuba gamba. Inti wali waka antu ntu wakata kitigiri. Kata wali waka antu kona. Monyi wano mu Uganda ayogera amazima afuka mulabe wa abantu. Nzo kugamba nti sinza kuvamu bwaka dama. Sinza kuvamu bwa Arabu. Nentonya yuke nenzira Uganda. Sawa zino. Wetula babanda ba singa following. Aba abana. Bakwata chisoka. Ati katiche nkubulido kusinga following. Siwe basose. Nkubulida ba singa following bameka. Aba vude Uganda ni bagende bweru. Boje batu usene badda. Baba bakakana. Ati katika nkubulide bulunji. Tula biene ba TV presenters. Bameka wa umanyinga. Bagenda Europe. Andi baba oli asala wagenda yo alonda majafu ne one following mujina na yebaga sachi eingiza sende meka munange byabwe bibabimanyi nkubanga no kugenda Europe temuina chonda chemwafu nyemo koleko okugenda ye president bakwaji nyabaga rogo mukisa nenga tebagu andi chenkubulira mukisogo bobo gwagala gukozese bulungi otya njagala nya agenda Europe ngatagenze kwekubya bifananyi kubate banatuka capacity yo Aba abana nandisa nyuse nyonga bangambye nti muno lwafulumye kisawe misinda nandi kubyene munga abana bakuswaziza wagamba nti bali South Africa kumbe bali London ati chengo mulira che bakula zeko ati chengo mulira che bitu mubisome bulungi nenge kitufu chenyine well tu cha makuru nyo era nzikiriza nyo bakonjura juratinga nyo kwa achievement ye Nei wa, wazira ngo mtu omukuru alabye kunaku ya Uganda. Nino kuba wanojireji yange tebanna nywera ho wano. Nze situ kamulanda ninenzira wano mbanja galachi. Gwa kwa capacity yo. Ani nkubulira nze singa nete kambigere byabwe. Waze ndi a professional man. Abana bano bakusoso linya ko kutaka lya queen. Hata kandi nze ndi agaza. Ekintu ekyo bana chuma. Bagenze batya. Kukuba show. Batia, show chi, bayimbi. Eyo, tuwajira mekugundi, kuloyo legend. Kulanga show, kuba show. Kuba. Baba deba MC ni bachukuba. Kukuatido mwimbi ensawo. Aha, na oba haba tutenga bo. Ya, nonya ticket za. Nonya visa. Nonya visa. Mwaiku waliku embassy bako ze sabu video. Ngokola interview. Ila wajikola burunyi nyo. Me going to work as a maid of Fifi Famejika. For 2 days in me, London.
Soko kilize. Visa za wezita wakoba meidi. Haba kuwa zimezao. Asisitansi. Ne soko kilize mungo. Hawa ba kusoseyo. Hati nkubuli rogenzo tia. Nze pepe kuru mkwano kwangi. Ya ngambo kuntu alamu sadamoyo jaku vile vivuru. Nagana. Namuka visa iso genda kubeso machi. Ntikungu kwa atiransao. Nemuka siku atansao. Nzira baba no wakireba soni. Naba lala. Siku atansao. Mukisa kuwaba lala. Nze kanyanja ngende na mumbereyo. Oyakara ke. Ne ate gobo tambro bako no mumbereyo. Hati chengkubuli la burunji. Nze si gende na mumbereyo. Okule kanga ngenze demo visa ya tourism. Ngenze kurambula. Siku yamba kuba imbi kubivuru. Okule kawalieri kumukule mbeze ku expo wa gamba. Nisika ugenda. Au ngenda mbezei mojo nyemu. Kati yaba naba neno. Echa mazima. Nze ndaba kalia yawe. Nobulambu wawe. Boyo ngera kutangara. Mbiyorucha. Na ya ateba nyoba bogerida. Echo chokera kucha. Ati kankubuli reshino. Derrick andi muna mwaisi nganyiza no mukisa. Ze nkubuli da. Kunaku. Nobutaba na sente kwe muliko. Nemutu uke yuke. Nemutu uke yuke nemude Uganda. Mwaisi nganyiza no mukisa. Oyo Derrick andi bade yuke na arondama. Jinafu na mukasente. Mirimwe yuke je jiringo tuke yuke ngoda mfufu ya Uganda. Abantu baneno bali bakudayo mangwe Dubai. Roza buzibu cho batukao. Dabayo. Ati nze nkubuli la te Dubai bali bakula yo. Che Dubai teri mulimu gwe bali bakula yo. Nze nkubuli la siba kozi nga abantu. Omuntu watukero tegeka. Siba kozi bano bemozi. Siba kozi. Baroza ndi basobola okutegeka ebivuru mu Dubai byabazalo otegekere bali abavuka be Dubai bagalo kubala kasene ngachi tebayina mirimu badda ku TikTok kuemola ngo bategekera chevuru benyine be bacheberera mune bachaliwa waliwe yali nyayo buzibu cho bagwawo bali okeba duwawo okuddayo sibakozi sibakozi Derrick atulaga omulimu go yali akola mu Dubai atulage yakafana nyinga ali ku mulimu sibya kwemulisa ebyabo sibya kwemulisa bayina che batalaga. Umuntu akwata simu na damu kabu yonjo kumira ngo mugantalaga mulimu. Mu bigambo bya ibalaga nti abalabe n'abantu bajja kujabanya nga babongerera. Ati chenko bajja genda bugenzi maso. Nze chenko bulira nze sibogerera mba advising nga omuntu ngo muvubuka ali myaka jabwa bwe tuli mu generation. Oli myaka ja Derrick president. Kasuka kuru kansinga na munga. Nganze muto wabwe. Bo bayita bana bato. Nganze muto wabwe. Ye njagala okuba advising. Jinze siri za kutuka yuke. Ngandi mbigere byabwe nenzira Uganda. Banzi jisinganyiza no mukisa. Olunaku lugenda kucha. Muna ngali lubuto lwa Derrick. Oli gamba chensi. Iya te Uganda. Wano mu Uganda ba munsi yonna. Ekintu ekikyasinze obwangu. Okiwulira bulungi. Buli omu kyasobola okukola. Kwe kufunisa omukazi olubuto. Okakasa. Kule kango ina kizibu medically. Niola bano musajja aso mukayumba akesubi. Asobola funisa omukazi oluto si achievement ya amanyi. Okay. Bota tuwewani lako. President, lero njagala oyogereko ebintu abantu abye bakola. Gwe no sima no gamba uwo bakikola bulungi. Ati one chenkubulira nze ngagambye nemba ko graduating. Okugenda muchi moyuke. Ati maze no bajmana. Naye ate ne bayisinganya no mukiso okudda wano. Omugezi ya bada poroka. Na bade nguambala buambazi. Na bade nguambala buambazi. Ngoroburo dawa. Nzenzira mfufu ya Uganda. Bona bali muyuke babuze bubuzi nawe. Wali wagende la kubipapule bitoku. Asibo na. Asi. Wali wabantu ngabaso mwabusawo ne bagenda kukola. Iii. Baku gamba konti Uganda dikuruti ngaba zao tuyuke. Babuze babula batyo kutuko kukola ngaba sawo. Ono nyerezanga ko ku bintu bino ne advise jemba wasimu bubi singofu na chance yo nabalala poroko kolerero bula mubu eno media ogiraba iri ku side yo rwalero ne jiwe mu buya babana bawe buwe myeze mukagawo bajja kubanga rwalinga batalabwanga ko wano oshege ate betu soso kuogera ko kubafe wetu lika yinja ka kukubo tetuvao betu soso kuogera ke miyaka jonna katika kati teacher alikira okogera kubango bachi atichya kankubulire kino talina kya gamba bantu yonaga imwe myezi mitono nyo life azazebelera ko yena aba family talina kyo gamba bantu atelumbuye katika nkubulire kino lumbuye mogera nga basajja nabasajja boba tosobola kutula ga achievement joli na oyogera nyo neto inza kutunyonyola komera je wali fenga batufu tubimanyito bayiranga ko mukomera Lumbuye muli mu kategori ne state bwe mati muli ku sente za mwe nene kira okwono na manyaga abantu
Oshegera gwamanyi buli kimu gwamanyi buli kimu obira baluddawa. Oshegera bulu. Musajja nota kunumbanga ko. Yatandise kulipira ayizo okunumba tukolera muzeyi fembi. Kati seka kubulire nze narumbuye tukolera muzeyi mu 7. Iyi. Era tasobola kunumba. President. Soko tanganze mukao. Ekigambo uvudde kucho chogera kokora. Ati seka kubulira kubaze bamanyi ndi musajja wa musaba. Nti kye kubulira nze narumbuye tuli reportinga mu office yemo. Nga muri reportinga icho funo musaba. Ee bigayimbera za kubulira yakitegedde. Sendo zijabuli jo. Ati seka kubulira cyo byama byafe. Njibabulide bubulize. Na ati kye kubulira muzeye rumbuye. Wade tuli reportingira mukuru yomo. Tuleka abantu bana abafunye abantu bayizo okufuna mbuchamu bagamenti mulipotingira owo mukuru balamu ate balamu twamubuka da oyatusaje yatutusaje tulaga omaize silimba oshegera bulungi lumbuye arato akubati olotikati ndikubya manjasa mwabadde one mugoberera lumbuye obudde ne bomubalawo bwandikoze ebirala mujja kuzula nyo mujja kubera so disappointed nga mutegedde gwa reportingira mwali mwensanze ko face to face nerombuye ate twesanze ko face to face nerembera yeri nga tuli ko zoom wale tubera ko zoom zoom meeting naye kalebo nona ati che kubulira checho o manyi side jagwa taina side jagwa koze kubulide gwa reportingira mu office ye momwe tuli reportinga sana muzifunira mukiro yatsimanye yewe bazimuwereze zage zijja kwa account nenga office sasura kadolo mumu kola mini muji ati goche kubulire byafe byachama neza che kubulya nyo tobuza jirale byafe byachama ne rumbuye ikiri che tukola mwe mini muji ne nzo kubara na musaya mu office mwe reportinga ja reportinga nemva konsena ochegera so akade kano omwaka gwa katandika twagala nya abantu bonna bayina following okwa advising abantu bafunye batye minimo bakoze batye bekula akulanyiza batye sikuleta propaganda kuba tachakola musigira lumbuye mu propaganda nze myaka jonna chechi chuse lwachi to advising abantu kwekula akulanya nakola yekwe soko tulago achivinze echi Uganda wajiduka lwambera mbi olitake tulage echizimba echili manyago nekwe tulaba bobato ine take Uganda yakulema ne take kulema tulati gwechi sirani. Omusajja oyo atalina matu olulimi okoseza ateke kikyakulage kyalina ettake ttaka olinayo bed space naawe otugamba tukole ki gwe bibi president nga tobiraga iya ntambulangako nange olwesande tubeera mu mafaamu lwaki tula otambulangako ne president so twagala nnyo twadvise nga abavubuka bakole tubafumira opportunities nti kino kye kitambula beekulaakulanya akadde ak'ebyobufuzi bwe kanaatuuka twogere ku politics kuba dembe lyaffe okitegeera so tokwata baana bato bafunye tutumu lyabwe beeyiyabulamu ate kubasa mu politics kuba tebaliiyo kati president yalina okwogera ku bankuba kyeyo yekka yekka tojja eri walagiwo oyo lumbuye banywa enjaga tojja eri walagiwo anti nkubuulira kati w'otandikira ogamba abaana nti bakolera state nga tobalabanga ko wa Museveni ogamba oti ekyo. Teyaka kasizandi bakolya state. Yagambye akyanoonyereza. Ya bwato bwabeera ne propaganda anoonyereza eki. Gwayagala tubuulira Uganda nga toli ku ground kusinga ffe. Sibula. Kale, mubeere bulungi omwaka gwa katandika mbakubiriza nnyo era mbajjukiza nnyo okwekolerera n'okusimba emiti gye munaalyako enkya. Omwaka gudduka sawa zigenda buli lunaku olugenda terudda. Gwe ennaku z'omwaka omupya bwona azimala muzannyo era nagwo gugenda kuggwako nga tolinaku olina. Noonyanya bakwongerako era noonyanya ebikyusa obulamu bwo ate sinziira okole ky'olina okukola kubanga emyaka gigenda ennaku zigenda tolina ky'olina budde bugenda. Kale namwe abaagala okusala omubiri ennamba eri awo wansi gy'oyitako noonyirira n'olabika bulungi nganze era n'olabika bulungi nga president hey. Kasokala bwoya buli kuli bweyagala bweyagaza naye wagano okwata mu kizigo buli ku mubiri ate nga walike bwebu nze nebulako nze njawukane n'endaga muntu n'obufaananyi bwange buli mu passport binkyusa mubi hey. Kale kale